Kyonna ekitiibwa kya Mukama era Maama Fina. Tetumanyi Maama Fina nze wabula Maama Fina musabira mirembe gyokka na bulamu na buwangazi. Mukama amwongere emikisa. Mama Benson tojja n'okuba emberebere maaso gange nakankubi Jennifer mama. Era bwe yayogera emberebere n'entya n'engamba leero luno lukuze. Ofudde. Nfudde. Bambi ng'osula okukunadde. Ngamba omwana wange bagenda maama omugalanda bagenda mutwala ku luno bamusibe. Omugalanda wo. Omugalanda wange omubwati. Bamwagala nnyo abaana abalenzi bannange naye lwaki? Sinnamanya naye nga mumusaba mwagala kuba njagala n'omuzzukulu. Tannaŋŋamba naye ndowooza omuyina mukamwana. Mukamwana aliwa? Jali nyina muleeta. Jali mukamwana. Omukyala mutongoze bamumanye. Ba mu bintu by'emizanyo zannyo nga bw'okyusakyusa buli. Sibikola. Adija sibikola. Mukamwana gyoliro tulaba nkimanyi oli kwekikemediyo tulaba anytime from now. Ajawo bw'oyogera bw'otyo bamukamwana we baba bataano bonna bagamba Yabisebingira kati content wa mami takyatambula nga luli. Bweyatambula. Kate bujingo ya nkola akantu kamu nengina mu pasto ne katambula okuvano paka itanga. Bino abakubire simu ate akantu tukalabe kano ngate kanyumye nnyo. America damwe tukolera akalala ne Paris. Aha. Bwe kati. So kati akamami obwa mami. Obwa mami bote bukyatambula bulungi. Obwa mami bwagaana. N'obuvaako mukwano. Sibuvaako. Waliwo wembu kuba mukono okalaba ne kagenda nengira kesi kagenda ka. Kakunyigiriza ne wa bino bwali entakula kiki. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Rumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708 842 821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Staffever Uganda Limited, kampani yakakasibwa government okutwala abantu ebweru, yeetaaga abalenzi n'abawala okola mu ggwanga lya Kuwait nga ba cleaners, waiters and waitresses, wabulanga emisaala mirungi ddala. Jjukira nti balondola n'okufaayo ennyo eri abo be batwala ebweru. Okumanya ebisingawo kuba ku nnamba noti 764 174 527 oba noti 74 noti 672 684. Basange ku offices zaabwe ekitende ku Mwenda Entebbe Road. Ko HK Media ize Hadija Kigozi mu TikTokers edition onako raliro ndino mwana mlenzi Benson. Benson naye waliwo abamita Benson gwenzo okukyayira kwane na Msera ewa maama we. Njagala okubebaza nti mubale nnyo okutwagala mubale nnyo okutugoberera. Benson tetumanyi lwaki takyakola content ate nga mami yamuwa olukusa. So tuzora lero tumukyalireko bambi tulaba obulamu buli butya. Aba BBH Travels batekamu omusayi kulaba nga shetambula bulungi bakugamba sookola visa extension okusookola nabo visa wali wane Uganda bahane munaza abasuubuzi bakolera okuva kubukingira ticket ku receivinga kufunulya wosula ate n'okutambuza ebintu byawe biri kwalaali ate nga visa yanguyirawo bera ngo bakubirako ku namba y'essimu gy'olabawo wammanga osobola okweyambisa ku services zaabwe banafa abashukura Pure Herbal Solutions bakugamba gwe omukyala weetaaga services zaabwe abalina sukaali ulcers pressure bagikakanya bulungi nnyo abakyala bannabukalu bw'oba tewagenda bannabikande bakubireko ku namba y'essimu gy'olabawo wammanga baganda baffe aba Platinum Wellness Spa bakugamba nti osobola okugenda bakunyigwa ebinywa oba okoleka massage okozese ku steam yaabwe ne sauna nabo weebali nnyo awo off Lumala Access Boziga Konge mpozi ate aba Staffever bakugamba nti batwala bana Kuwait nga bano batwala Kuwait wokka. Insayinza okulaba nange nsayinza okusala Hadija. Olyoti economy buli wankulabo kaba economy ngate mami yakuwa eggaali ate eggaali kyatete enywa mazzi tobyanza mbyanzaamu olumu naye era obimanyi obutayimbwa
Ekituufu sina stage. Weeralikirira obutayimbwa engeri gy'olina eggaali empya. Anti kati olaba Adija. Nsiganye nnyina ezzugu naye ezzugu sinze njivuga abaana banziba. Abaana banziba kati nasalawo era njireka wano wa mukadde. Nali nagiwa mukadde afuningamu amata. Abaana babba omwana oyinza omuwa zzugu n'avuga n'atakuwa ssente. Yakagwa kabenje yakatwala emitwalo 75. So olina omukisa bannaaye. Nti ate Gwennyini. Gutya. Gw'osonyiyibwa, gwaweebwa, ye bannaaye. Naye maama. Ekyogero maama we yatabula kya bbulu kya kala ki? Cream brownish. Awo wewe tugendera. Nenga neyanza kujja ku bannanga Adija Kigozi anzudde era amaze n'akomawo mu kyalo eno namusira. Azze badde ndi awo ngamba beni lero nzija kusa bannanga atukiriza ndi wane HK Media Adija Kigozi. So neyanza kunchaza ku platform. Senyo mukwano kati obulamu buli butya. Kulaba omulundi ogusooka atakujjukira linnya lyo yaani yeggwani. Nze Benson Yuji. Benson Yuji kitegeeza Benson a strong person. Yeah. Ndaba wano ku keyholder yo. Kitegeeza strong person lwakuba ate waliwo ebigaana ne bibeera oba someone who is not strong kuba waliwo ebikaluba ekituufu Adija embeera bamuko. Embeera kuba kati oyagala ba HK Media bakusondereyo kasente. Nenga munasobola. Ekituufu embeera economy gwekyokka togiraba. Oba tukubire ku Maama Fina akuddemu ango. Maama Fina ate wanzira mu kiba. Maama Fina ekituufu nkisagala kumpa. Njagala at least ne nkwata enkota y'ettooke egi. Nenjimuwa singa onnyamba. N'ojja wano n'ompiikinga oba ne nkusanga n'oyogera ne Maama Fina ne tugendayo. Ne muwa ku. Maama Fina manya jjo mu kutuusaako. Ani? Nze mumanyi. Kati ngenda kumuweereza kano ka clip. Okay. Akunoonyeeko kubanga amazima gali nti okujjako nga Maama Fina munoonyezaako. Naye namulabako omulundi gumu gwe twali ffenna. Gwe lwakoma? Yeah, so enkolagana yange ne Maama Fina si eno nga gy'ogamba nti omuntu osobola accessinga maama. Yeah, kitegeera. Ba bloggers abamu oba abantu abamu ayinza obutakikugamba anayagala yeerage naye nze si bwentu si bwendi. Kitegeera. Era omulala agamba ngenda mu kutuusako kindikire naye go n'akuleka ng'oli excited. Yeah. Naye kati nasembayo okwogera naye nangamba nti agenda ku meeting soon. Nenze just njamuwa nkota ya ttooke ne kilo z'ennyama 2 n'akadomola ka butto. Byokka nze benjagala kasitami mutuusako bwenti ne wentambula ne ŋŋenda ne batembwa. Naye ggwe maama wo ng'omwagala nnyo abasajja abaagala ennyo bamaama baabwe tebava ku luggya. Adija mama ye taata kati nze nkuze ne maama wange ye buli kimu era omuzadde. Andi ensonga girlfriend wano waakusanga Benson totuuse mu myaka gya girlfriend. Ali kansanga mama nzize ddi size leero mama nzize ddi kwagala nnyo okufa obufi mama jangu mama soko je jangu soko bagambe nzize leero omukadde banyino muchekingako amize bulungi amalufu mulamu abeera ni mukamwana Benson amukola atya kubanga abeera wano saawa yonna. Mama nzize leero oba mbeera wa maziwa ne nakumeka nga siriwo obeera ebiseera bisinga abeereyo kansa naye bwe guluma najja nandabako oyo mama wange omuwa kabirinnage wange wala ayagala okukola ku video ze ngajja wano bannange oli otya mu gyendi mukwano mwana wange obulamu bugamba obulamu si bubi mwebale twagala olweza lwe wampa paka kati lwenkyayina nzize ompeeyo olulala olweza luli awawaawo tujja ddunuga weruli olwekakuuto omwana omuwala asera nanyina tewali nsibu naye mulimu kyangambye lwaleero mbadde nveeyo wali omukyala nalongo gwe mbadde nva okulaba mbubaawe bamusiba mukomera neŋŋamba kankubire ku Benson mpiteko wano neme kuyitako awo naye ng'oli otya gyendi mukwano ate munene oshanana no ekitiibwa kya Mukama nenkubanga kinga wooli n'okubanga waali ng'ate naawe wooli nga nange wendi ogwo gubadde mbadde mpita mu wakiso weebati ogenza olanga kubira era ndowooza ompulidde kuba mbadde kazugu kalina nati munange mbadde nzija eno ninga sobola kuyita eno nesijjaako eno era ndowoozezza obundabye bulabi mbadde sikulabye jona mbadde mulabye mbadde sikulabye kati neewunyizanga nakatonya bwe ti mu wakiso nga naawe okuba esimu beni ndi mu wakiso nenga bannange
oba ondabye banaye mukuliko okufuna enzerosi ebyo kyonna ekitiibwa kya Mukama era maama Fina tetumanyi maama Fina nze wabula maama Fina musabira mirembe gyokka na bulamu na buwangaazi Mukama amwongere emikisa amwongere emikisa olw'ensonga nti amanyi okuzaala era naye Mukama amwongere emikisa yamanga n'alaba munnaye yamuvuma atya maama Mama Benson tojja n'okuba emberebere mu maaso gange nakankubi Jennifer maama era bwe yayogera emberebere n'entya n'eŋŋamba leero luno lukuze ofudde bambi ng'osula okukunadde nga ngamba omwana wange bagenda maama omugalanda bagenda mutwala ku luno bamusibe omugalanda wange omubwati mwagala nnyo abaana abalenzi bannange naye lwaki nze nno kiba kinkwasa obujja maama wo nga bwe wagifunya ddi anti bwe nfunayo taata omuto mba nsobola omukuba eŋŋumi naye gwosobola wuyo mama mugambi ndeeta akakondo omukazi gwentyo ali ogwo mbeebaza nnyo okuba n'omutima omulungi era Mukama abanyongerera amina mukwano naffe n'omwana ng'oli omulenzi gwe wajjako naye era mutumidde nnyo newankubadde yankyawa naye nze mwagala bambi era akwagala nnyo naye era mundabira Benson nawulira mami agamba mbu yenze yamupika ng'akusibe osobola okikkiriza ekyo mbugwa apikanga mami ansibe kibi ekyo kisobola kikkiriza nensi tezakikkiriza that is practically impracticable I know tekisoboka ekyo sibagudi bambi nedda ekyo nedda mami alimba omuntu bw'otabukangamu naye ate totemerera totemerera ate kikinabeebazaako bakinasinga okwebazaako ade toyina sayidi ofuba okulaba ng'okubirira abantu ne baddiŋŋana azino mba mu separatinze mudda mu buto nofa okulanga tuli startinga bupya ekyo nekibaawo emiragi neeva munnange ekyo kyankizo nnyo banaye kati ompa ku matooke olimye ku matooke amatooke tulimye mwebale kulimye tulimye ebijanjalo tulima tuli eno mu kyalo naye kati Benson omubanja mukamwana mubanja mukamwana mwagala mulabako n'omuzzukulu bagamba bagibongera amazima twalabako wano maama w'omuntu eyayogera amazima maama toyitira kyobola nze Kezi yali ateekamu maama wange akazindalo naye nkakuba eri ne Shiba yennyinde yakakuba ne Shiba yakakuba maama boogera amazima agenda yitira wano mujjemu information negwe nakukusako olwo ajamwogera wama mami mukomwana amuleeta ddi sinnamanya naye nga mumusaba mwagala kuba njagala n'omuzzukulu tannaŋŋamba naye ndowooza omuyina mukamwana mukamwana aliwa gyali nyina muleeta gyali mukamwana omukyala mutongoze bamumanye ba mu bintu by'emizanyo za nnyo nga bw'okyusakyusa buli sibikola Adija sibikola mukamwana gy'oliira otulaba nkimanyi oli kwekikemedi otulaba anytime from now kati awo bw'oyogera bw'otyo bamukamwana we baba bataano bonna bagamba agambaze bamukamwana we baba mukaaga bonna bagamba omulabye anyanjudde ewa nnyina amazima kituufu amuleete n'omuzzukulu ayangweko mu bwangu fe wetuli okuwerekerako ku alhamdulillah era nange nsaba okukyalako nenkyala tulisi nange emmotoka neziva eno paka eri nezisimba zinene insha Allah ngenda kukikola ala nga imubezi wange Adija nkubulira amina so kati TikTok wagitulekera lwaki tokyakola content kwendi ne Adija manyi kati ebintu binene bizibu togenda kubeera kati luli nabeeranga n'obudde kale nga mbeera awo luli eriwe bannoonyezanga eka kati omala ennaku nga nnya toli waka ate n'oyiye oyiribodde eno ddeeri nze ni muvubuka muto nyina okukola ate tekyali mu ssente okimanyi TikTok tekyali mu ssente luli nabeeranga awo nenfunayo ampaayo 2 nenfunayo ampaayo 10 nenfunayo ampaayo 5 tebikyaliwo anti content w'omuntu gw'okola omuntu bwagwa naawe ogwa si kyo gyona
Kyekyo Jona kali. Tugende face. Tugende maaso. Baba badde amaloboozi kati kaŋŋambe ng'aka president. Wavaako naawe ovaako. Okwata ebikuze wammwe. Naye tete kyemmanyi kuba nkola abantu bangi tuulamu sawundi nnyingi. Kati wakyusaamu. Buli sawundi ngituulamu. Oba otuulemu ya Pastor Bujingo kuba yalimu amawulire. Ate etambulira ddala. Bayita eza Pastor Bujingo ze. Obeeraako. Anti nze mbalansinga n'engenda eno n'engenda eri zonna nze nzikuba. Ate ne zitambula. Kati zonna obeera ozikuba lwaki ate mami yali asinga alabamu ye? Nze simanyi mami oba yasinga alabamu ye kuba. Mama ogenze. Kale. Soko tumala tusibula ku HK Media. Bannange neyanza nnyo okujja okundabako okutulabako. Era nsanyukidde ddala. N'olulala mukolanga bwe mutyo. Endako mawo kusando ntwale mu lusuku. Kale. Onjigiriza okulima munnange. Naye kati Kampala ekalubi olina okuba ng'olina mu skills z'enkumbi. Bwe kiri. Nyinza okera ku makya n'engira ne bangulira mu kyalo. N'abeerayo ntya. Tulina obikuyigiriza byonna. Kale mbeere bulungi. Anakkiriza omutwala. Mama tobeere mu kyalo. Tetugende Fina. Tujja kugendayo tubeereyo. Muloge. Naye bannange. Omukazi yanogerako olweza omulundi gumu naye omufudde ki? Simufudde emboozi naye bamanyi kuba kuloga. Bannange tonkubye emiggo munnaye. Mama. Bambi webale kubeera wano. Oti. Nnyo. Webaze mama. Hadija oyina empisa ebyaddala. Ate omanyi omuntu wa wansi kyenda kwagalako kyokka. Mama toyanza kuba ku HK Media. Mama beera bulungi, omire bulungi amalusu, otemye bulungi, kali. Mukama akuwangaza. Kyokka bannayo ono omwana ne maama wo oyinza okulowooza balongo. Oyo zinja sirompasi. Maama wange. Dingswayo. Oyo kwamengiziro mangwale. Oyo jipiri nera bongo. Muyita kwikiri teri kusoma. Soko mbuulire content lwaki tokyakola content oyo kati waliwo obuzibu bwe buli nti ennaku zino kyenga wokyogedde nti wokola omuntu naggwako yabisebingira kati content wa mami takyatambula nga luli kate Bujingo nkola akantu kamu nengena mu pasto nekatambula okuvana opaka itanga bino abakubire simu ate akantu tukalabe kano nga ate kanyumye nnyo America damu tukolera akalala ene Paris. Bwe kati. So kati akamami obwa mami. Dijo yakale ebyono. Obwa mami bote bukyatambula bulungi. Obwa mami bwagaana. N'obuvaako mukwa. Sibuvaako. Waliwo wembo kuba muko n'okalaba ne kagenda nengira kesi kagenda ka. Kakunyigiriza. Newa bino bwali entakula kiki. Kwegamba content wa mami nakusobera okukama. Yansobera nengamba oba kiki. Neki kitufuta kyatambula. Ebyaddala. Bannange. Semanyi oba kiki naye oba omuntu agoyingewa. Naye tujja kukikwasaganya mpola. Kyo zaako kiddiya. Nina kyempulani nga Adija. Nina content gwenja naye njagala simu okusingira ddala kuba ne simu gye nyina eri gye nyina ina yatika. Ku HK Media bakyendelea. Nyinzo sanyuka. Nange negomba okwata kwa iPhone. Bana Adija nange njagala okwata kwa iPhone ine ekifaananyi. Omanyi nti olifunayo pichi mbulamu. Nali simanyi ndifunayo n'akataka. Nyola banka ina. Banno bantu baliyo bakwata iPhone naye tebakayina akataka. Nkimanyi ensonga ki nange benna. Njagala obeere mugumu nno. Alhamdulillah Adija oba omulabi eno wa HK Media nga joli ng'olina newe kabaka iPhone kali eri akakadde nga liyo katerese kampi ka iPhone 7 ka iPhone 2 nena okubye nnyo akonedda ne nyina byempulaninga nyina content ompya gwempulaninga akube nesimu gye nyina teso kikola ogenda kola so netaga netaga simu eri ina pixels ez'amaanyi. Trust me. Someone out there kati akulaba manya alina kyaku planning. HK Media yabati ya charity. Nkimanyi kubeera ojja kifubako manyi kijja kugguka. Kijja kugguka. Inshallah. Ngenda kuba nkomawo ku Sunday nkulabeko mama ntwale mu lusuku ndi serious. Sencha
kusande ejja era n'enkya mbadde mayogera ku jjanca siriwo ku sande ejja nyina omukolo enkya siriwo kati siibula ku bantu ku bannanga abantu ba TikTok abo mbayita bazinja sirompasi nabo kubanga be bantusiza no wendi waliwo akakamagenda kakwikiri dezinja sirompasi kyekimu naawe HK Media zinja sirompasi mami wange zinja sirompasi aba bafani bange mwenna abo ku TikTok abanda bane mwebale kubanga mundaba mwebale kwagala HK Media Hadija muntu w'abantu tasosola tabola oboli atambula okuva mayiro ne mayiro paka mukyalo so big up on yourself TikTokers tubagala nnyo ba TikTokers in the TikTokers edition onako lwalero mbadde n'omwami Benson nyala kuba omwana kubayita Benson mukazi gwe gy'oli olaba wazaala omwana n'osala abeera ekibinene mukazi gwe tujja nga mu maaso gange kuneetondera limba berebereza mama wange kyokka tutu naye baziyita emberebeere so anyumira ng'ali awo bwati era singa mukama ampa ssente mama wange mbanja nabeerawo nga talina kyakola just ng'alya buli taagala akole nezo engoyi talina zigira bano abaana baliwa maama bano baliwa bebayino zaano era kituufu wamma bannange mutukirize tubasibulenze HK Media nga bulijjo in the TikTokers edition today mbeerawo nejjo na ku kamera okubaweereza tuzzeko okukyalirako ku Benson owa TikTok tutegeere ku lwaki takyakola content abadde atubuzeeko ennaku zino tulabe ne data naye muzibu bannange data bakasukireyo ne ku kadata asigamba kukasukira data naye ngamba agenda mangu bamugulireyo ka mayifai kayinzoko naye data agenda okimanyi ogula data mitwalo 5 age nomwezi tegugwa oli ku Airtel ndi ku Airtel tongamba ntoyagala kunteera ku kana era nso okutera ko oli muganda wange Adija mukama akudizeewo oje bana Adija angulidde data kamanthire kirakisi omanye nze bya Airtel sibimanyi nze mbeera ku MTN okubye ndi ku MTN bya Airtel sibimanyi so naye nga tugenda kukiraba bannaye tweyanza nnyo yenze HK Media Hadija Kigozi mweraba maama ngenda bano be ba Shukra Pure Herbal Solutions bakafulumu kujjanjaba endwadde nga bakozesa eddagala ly'obutonde gwatawanzibwa ulcers ebigalanga sukaali pressure bakubire ku namba y'essimu gy'olabawo wammanga basobole okujjanjaba ate gwe omukyala ayagala okwongera ku mazzi balina kamu squat kabwe kalungi nnyo nnyini ddala bakubireko ku namba y'essimu gy'olabawo wammanga abakyala batagenda wannabikande abakyala balina enseke enkyafu tube cleanser yaabwe nnungi nnyo nnyini ddala ate mu abaami abagala okwongera ku size oyagala maanyi ga sajja webali nnyo okuba nti bakurecevinga aba Shukra Pure Herbal Solutions basangibwa Katwe banoonyeko ku namba y'essimu noti 7548 3 oba noti 74 48 3 weyagala oyita ku WhatsApp osobola noonyako ku noti 74 aba Shukra Pure Herbal Solutions bewaayo kujjanjaba. Platinum Wellness Spa offers therapeutic massage services complimentary with sauna and steam bath for your full body cleansing. You can now get a Swedish massage, hot stones, sport massage, aromatherapy, salt ability hot stone therapy, Moroccan bath hammam, jacuzzi, and many more therapeutic massage varieties. We are located along Lukuli Road near Teletubbies Primary School, off Lumala Access, Kongebuziga. Call us on 0708 842 821. Platinum Wellness Spa, here to take care of you. Staff Ever Uganda Limited, kampani yakakasibwa gavumenti okutwala abantu ebweru, yeetaaga abalenzi n'abawala okukola mu ggwanga lya Kuwait nga ba cleaners, waiters and waitresses, wabula ng'emisaala mirungi ddala. Jjukira nti balondoola n'okufaayo ennyo eri abo be batwala ebweru. Okumanya ebisingawo kuba ku nnamba noti 764 174 527 oba noti 74 noti 672 684. Basange ku offices zaabwe ekitende ku Mwenda Entebbe Road.